Waliwo omuntu yambuza ekibuuzo n'angamba nti Emma, njagala onsomereyo ku bakyala mu Uganda wano b'omanyi. Ekibuuzo kibuuza mu ngeri abakyala ba inspirational celebrity mothers, abakyala nga bamaama nga baserebu abasobodde okuinspiringa abalala ng'omulaba w'amaanyi naye nga maama ng'azimba eggwanga mu mbeera y'okuserebretinga abakyala. Ojja kubasenka nga bw'oyagala, nze njaba kusomera nga bwe mbamanyi n'ebitontono bye tubamanyiiko tubyogere. Wano sigenda kusoma mu celebrity nga talina mwana, sigenda kusoma celebrity wano nga tayitanko mu bufumbo. Oba kitegede, tugenda kwogera ku bapambanyi abakyala abo nga baamaanyi naye nga bazadde. Tujja kutandikira ku mukyala Bobby Kyagulanyi. Ono omukyala abantu bangi bamukkirizaamu naye ng'ate muzadde. Abaana nga Kampala Suubi Shalom yabazaala. Ku ttutumu lyalina waali wadde omusuubira okubeera Sileya, but she's a mother and a real mother. Atuule waka n'afumbira bettooke n'alongoseza abaana n'ajja mu public ate nzi n'emukubira enduulu. Owa okitegeera, oyo Bobby Kyagulanyi era nze mukkirizaamu ebisembayo n'ebisooka. So oyo y'omu ku bakyala aba inspiring bamaama mu bulamu bw'ensi eno, kabali ba single mothers. Buli alina omwana atunuulira Kyagulanyi, Bobby Kyagulanyi nti ku maanyi ge baliko wandimusuubidde okuba nga takyayoza, takyafumba, takyalera abaana naye okulaba abaana be first. Lucky Mbabazi, ono omukyala abantu bamwagala nnyo, bamusanga azina amazina wali ku Capital FM ne Gaitano, owulira ng'endo nga omuziki agudigidde awotali luno, but ye mukyala ndowooza oba alina abaana bataano, bwe mba siri mistaken, either bataano oba basatu bali in between yao. Mufumbo, okitegeera, mufumbo bwabe waka bamaama, bwaba ku street abawamu naye takyajjanku nti alina abaana balabirira. Era she's a very proud mother. Kimbibiri abaana bange. Oyo omu ku baserebrity abalina abaana nga babaagala. Bad Black n'oba Bad Black bwe yeetunda, akola buli muvuyo, asiba afuma ku Snapchat naye teyeerabirako ku jjona we n'abaana be abalala. Alina abaana ndoza basatu ku bana awo newakubadde abazadde basajja banjawulo naye babe era yabalabirira. Kimbibiri emboozi ekubeera ku baana be, buli kyakola akulaga akikolera baana be. Zuwena ono omukyala bebekulu kumanyi gayina ne levo kwali wandisubidde omukyala okubeera sile queen, okubeera owomutawaana ennyo kwani yavuganyako ne kuba miss, naye alina abaana abataka wansi wa bataano gye bali era abalabirira. Ali so proud ku lw'abaana be era akwagaliza n'okuzaala. Oyo Irene Nambiru, abaana tumanyi babiri, yabazaala mu Morel ng'akyali, okuva lwe yayawukana taddangamu kuzaala, naye up to now abaana be abawa ekitiibwa era buli kyakola abaana be first. Newankubadde obufumbo tebukyaliwo, but yabazaala emyaka mingi naye abalabidde n'abakuza tabakweka. Rema omwana alina omu naye gw'asooka ku mugugu, ne bwe yali anoba n'agenda Hamza owuwe wano ku kidogo. Byonna abikoze, but she's a proud mother. Era omulaba ng'obulamu bwe bonna bonna alonza ku mwana we, kitegeeza ne baalizaala bonna alibalabirira. Zari Hassan alina abaana be bataano mu basajja be babiri, abasatu basemwanga omugenzi, abiri ba Diamond, naye abeera n'abaana be ewuwe, teyabaleka gye yabazaala. Era atambula nabo ku mugugu ne wabalagawa, tasobola kukola posti nnya nga tekuliike muli baana be. Ne bayagala abasajja bameka abaana be basooka okuwa puroyekiti esooka, kyangu kukukyawa ng'oli bbaawe n'asigala ku baana be. Ne bakola ebyambi byonna bitya abaayo n'abadifendinga be bate ba proud mother nga baselebrity. Listi yange nagikoze ng'eriko omukyala Stella Nyanzi, awe mulaavuma avuma oli naye buli waagenda Stella abana abaana be
Newe ya gende kenyo kufuna saira mjuzi wawoku poesa engugu ya yaba na ngajirina. Taasobla kola posti nia ngate kuli banabe. Chimbibili mae, chimbibili o banabe. Chile geza she's a mother, a celebrity, an inspirer, nyinga mzadi. Doni zera. Bionabi kola ni yambla mabina naga sewe. Ya tugama mwenimu kuhuomela wasajja. Mwenimu kwa kula muamerika. Na yebuli waoma, omela wasajja, azorobu la bidirachi. Abana ero mulaba yazalo mwana mpiki ai namujja kona mwisigalira ne baba za dembona naronga abana be yabalina kitegeza akole byambyone ne yasigalira kitiba kya abana nga wechiri era abana abagala ari namatovu ni wabutaya emyaka ndo nabi emyaka nga 10 ne gisembye yo abade serebo ne obufumo sigala bufumo to muli awanga yemene ba abane ba payasi basoka mugulamu era abira nabo. Daniela, ono biyalea nubu genda mwa Amerika, ya genda nabu, batangu, wali kumgungu, era ya malabirida single handedly. Era emilia buwati, na posting kifana niche, no buzungu we, na abanezi yebo nano wala, wali. Taeti ilida, taba kuweka. Ono mchala waka milio, era abadabu naba inaba waka milio. Farida nakazibwe ono le wangu balele bizu yebinji nyo no mkwano ne yaba nabe yazala mu technician we TV bibana bi era bichimbi bi proud man e girl child talk mbira banga ipostinga abuzuka naba nabe azanya nabo ense mutegera mukusome kulire ense mwagala nyo ku TV yao akola programs bazi mwaso mutya ense mukiriza na yaba nabe buli post abana bo. Sinda lera sanyu, tumanyo manomu, bamu itani. Ye amani, ya muzala umuzungue. Atambule na yeku mgungu. Edabu wake na chogila jino mwana wangu. Gwenazala msaje ya jawa. Lidia ni mbabazi, onaino mwana wa radio. Radio yafa, mbabazi atovino mwana weda mulina. Budi wake nda wana ye. Proud mother. Wini nwaji. Ni waba kubatiziri. Ni waba mga wikenda funaya kazito kewetika. Ateka mwane kubugungu ni wakula kazito. Ni waba kubadastama. Ayani kubwelelewe nebisigade. Na ye obwa mama wukiriza anti mama. Elachi mbibili nyilomu wana wangu. Weyazara mbola stawe. Zewa soma nilipelebo jumera.